manyi nti Museveni naffe twalwanira wamu. Abaasinga okufa Baganda, ebyayonooneka bye Buganda, ettaka eryalwanirwako lya Buganda. Abantu nga bakaaya, baani abafiirwa ebintu ebyo, baabifiirwa lwa bulungi bwaki? N'olwekyo kibi nnyo omuntu okutugamba. Aga nti awo manyi nyamantono kaaya n'eri mu ki? Mu nkwawa. Kyenava muga nti olugero olwo tewalutegeera mu Luganda. Ennyama bw'eba entono nga ya mbuzi n'ofunako ntono. Dira akafyo kateeke mu nkwawa ngendi mu nnyongere. Naye oli akuwadde ekituli ebyoya by'enswa ng'ossa mu nkwawa nti mu nnyongere. Eno si nnyama gy'otadde mu ki? Kuba nalaba nga tulinga abafunye ebyoya byaki? By'enswa kubanga Buganda gye mmanyi si ye yali eddawo. Kakati nno empaka ne tutazigenda wala era mwe mwava n'okubaga nti ate n'ekirala enkoko y'omwavu nze yantama. Ne bw'oba oli yatununula. Buli kiseera nga bw'omwavu bw'anaakuwa enkoko n'akujjukiza. Akasolo luli kaali kagirya ne nkubirira. N'ogamba munange wakola nnyo era weebale nga ngikumye iyo. Ate n'addamu n'agamba nti ate olulala eggunju n'erijja, ate olulala ekamunye yali. Kakati buli kiseera n'obeera ng'oli mu ki? Mu kwebaza. N'ebyo okwebazanga okwebaza okutatadde watununula twagenda kukola mulimu. Ate lwaki tubeerawo mu kwebaza okwo okutaggwa? Neno amanyi abantu ba wano bwe baba tebannamanya balinda kumala kulaba ate ne balyoka besanga baliwo. Erinnya nkoko y'omwavu niki neemu yo badde saagala kulya erigivei naye abantu abali mugalamba kuyita nkoko ya mwavu lyava ku ekyo ekigambo ekyo kubeera kinava nkyogera lugendo lw'abajjajjaffe lutuufu. Wakyogera mu lukiiko kati abantu abakifunamu amakulu ne balyoka batandika okukuyita nkoko ya mwavu bampise kyekyeteggwa meebaza era sijyagalira ddala kubeera awo ng'omuntu annumiriza oli bwane bweba nga tulina nka nze nkubudde ne bwenabanga weba ndi mu famire bwempa omwana fiizi oba mumuwa muganda wange fiizi n'olulala n'empeerezayo n'olulala n'enjira gundyako si ndabanga ate kibi n'okuba ne gukiwadde ate kukuwulira nti omujooga bujoozi buli kiseera okumulumirizanga. Era nze ekyo nali nkitamiddwa abantu twafa ebintu byagenda ssente zaagenda obulamu bwagenda biki ate ng'oddawo ng'okutubuulira ffenna twalwana kutereeza ki bannaffe bali tubasabira Katonda abawe ekiwummulo ki ekirungi naye baleka omulimu gwe baatulekera nga tugutuukiriza. Akati nno nagenda okulaba nti naawe kyali gundi ne tutandika okukola ebyo eby'okuzzaawo amasaza okugira kino okugenda tudde olwo ennyumba yaffe eya Bulange ng'eyitibwa Republic. Kakati nno ne batulimbalimba nti baatuula eggulu ne basalawo okutuddiza Obwakabaka kubanga baali batugamba ba gavumenti ya wakati nti tutikkire Ssaabataka. Nali omu ku n'abannanga abalala kuba twali tuweramu abatonotono tubaga nti ne Ssaabataka ategeeza Kabaka toyinza kubeera Ssaabataka nga toli Kabaka. N'olwekyo kutuusa lwe baakiya ekyo ne bakikkiriza tutikkireni Kabaka. Naye ng'Obwakabaka bwe tetubuleese n'okusaawa ya leero tetubuleetanga. Obwakabaka kyanjawulo ne Kabaka. Obwakabaka ati nkubudde twalina twesalirawo. Omuntu eyeesalirawo oyinza okuŋŋamba nti nazze Obwakabaka. Kakati wamulabye bwagenda okulaajana ne kulaajana ku kibuga ekyakadde kiri Masaka ng'ebibuga mbaale Masaka bye byali bimanyiddwa ne basosonoya buli obulala ne babuleeta okubuyisa ku Masaka. Kiki ekyo ekibeera ekikutega nti ffe twali tulaba nti waliwo omuzannyo naye ng'abamu tebagulaba.